Ndibuduli zinti Yesu alokolera wonya kubanze ndibudu nze yantola ku mugogwa ntana era giri myaka abiri n'ebiri kasoke da tempo na sukali ni pressure byali bijokundita Yesu Kristu yabimponya namwikiriza namukoba tutira mukumira mpeke kati myaka abiri n'ebiri ndimula mwatetira ngayo kumusuka mudwaliro. Haleluya. Chenafangwa mmuku anono msaadono Yesu basebo ne banyabo. Ndi musumbo lw'ekisa Katonda. Ndi mubulizi wa njiri. Ate ndi mwembi. Nali njafanga nina emyaka 18. Oluvannyuma lw'okusamira mbu tutereze wakanze nagwa mu iralu. Naba mu masaba emyaka 2. Ngambo nabona bandi zaye wakange wazira subiri yakuwona. Yesu awo yandagana. Yamponya kati nina emyaka 62. Amen. Nagwa mukwano ni Yesu. Leka DJ ateyo mbakobere muluwemba. Singa yo mabasada, abanga. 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 Singa yo mabasada, abanga.
osando veyo nga tulikuwa mukwano kwa ifona pero kumana Ah,